Yes, ku PROJOURN Media, esawa zino chandachi, abazungu bongede okusa akazito kujeno Yoweri Tiwabura Museveni, enta weva kuchi, esawa zino fena tumanyi nti, parliament eguanga eria Uganda, yavudeyo nesaininga eteka eria Ebisiyaga, eramatu negama antimuguanga eria Uganda, temuina kulidamu Ebisiyaga, na ye, aiteka lino omukulu Tiwabura yaina okulisako omukono lifukire ddala eteka erijjuvu era nga essaawa zino buli omu gwalindiridde buli omu gwatunuulidde naye mu mbeera ey'okubanga buli omu amulinze ate kyaddaki America okuyita mu White House ate mutu yavuddeyo n'erabula eggwanga erya Uganda n'erigamba nti ensonga ze kubanga musayininga eteka eryo mugenda kwolekera kye bayita economic repercussions. Mugenda kubate mufesinga chebaita repercussions. Edanga matu jino jemi tawana ejigendo kudirida oluvanyuma lokusaininga eteka lino. Esa wazino fena tutunulide tulabe Tiwabura eteka lina lisaininga obaneda. Nenga fe bana Uganda n'abantu abamanyi katonda eteka lino tubadde twagala aliseko omukono alisaininga tegere nti eche chibambulida echa twalensi na fe bana Uganda tetwachirimu. Nenga mumazuma matufu Tiwabura obunkenke waliko nengeri jagalamu omusimbi ate mwatu eteka lino ayinza obutali saininga fena twalabye omukulu tamale mirundi ayavuddeyo n'akakasa n'agamba nti Tiwabura tasobola saininga teka eryo era nannyonnyola bannayuganda ku we yabadde wali ku Baba TV n'agamba nti ekituufu kiri nti engeri ikonomi gyeyagala etambulemu tasobola saininga teka eryo kubanga ayagalira ddala omusimbi ogwo oguyingira mu ggwanga erya Uganda era wasaininga olwo Uganda eba yesazeeko omusimbi okuva mu bazungu bano so tulinze tulabe ekinaddirira nenga ku PROJOURN Media liking, commenting, and subscribing.